to wa Ugandan lifestyle. Nnamwandu wa Jakana atabuse. Agamba ebyango jabiza. Kati abamanyi omukyala Edith Nagguja Jakana ono ng'abeera saidi zaawe e Kawempe. Era ono yali mukyala w'omugenzi Daniel George Nkuse Jakana. Mutabani we ye Daniel Lule Senkubuge. Tuli mu kika kya mpeewo. Kati omugenzi bwe yafa yaleka alamye nga mutabani we Daniel Lule yateekeddwa okumusikira era gwe bagendera ddala maaso n'okubeera nga bambaza ekifundikwa. Kati olutalo we lwavudde kwe kubeera nga ettaka omugenzi lyeleka ono yakwata ekitundutundu ku ddyo n'akiguza KCCA akawumbi ak'ensimbi nga nnyina tamanyi. Kati maama ono atemera mu gy'obukulu 9 agamba nti omwana ono yeeyisa bubi era we yalabanga mu butuufu atandise okukola ebintu by'obukumpanya olw'ensonga nti aina sende ze yamuwa obukadde 40 amuzimbire ennyumba entinda mu division ye Nakawa onagenda maso n'okubeera nga amayumba ge yazimba we gaggwa n'agediza. Omugenzi ng'afudde yagenda maso n'okubeera nga akozesa olukujjukujju n'agenda mu banka ku akawunti n'ajjako obukadde 7. Kati ono musika ekifundikwa bakimwambaza mu 1985 era ne bamuwa obuyinza okusikira kitaawe. Wabula ab'ekika eky'empeewo bwe balabye ng'ono byakola si bituufu era nga bagugulana ne nnyina bwe batyo baasalawo ne bagamba nti kabateekeko omwana omulala era nga bateekako Stephen Kayigiri Jakana oli ne bamujjako nga bagamba nti ebintu byakola mu butuufu si birambulukufu. Kati ettaka lino lyagenda maso n'okubeera nga aguza KCCA nonno lyali ku broker number 23 plot omutwalo gumu mu 1007 mu 8 kazo. Mu mbeera bwetyo waliwo era ettaka eddala lyagenda maso n'okubeera nga aguza abazungu obulya bulungi nnyo kwegamba embeera bwetyo eretedde aba famire okugamba nti obulamu bwa maama waabwe owoowa jjajja waabwe buli mu matigga anti kati omwana yayitiriza okwagala ssente so kyebavudde bagenda mu kkooti era esobole okubeera nga ebasalirawo. Omukadde agamba nti ettaka lino eno yali yaliteekako caveat. Jjukira bw'oteekako ettaka caveat kitegeeza nti terikkirizibwa kukwatibwako oba kutundibwa kasaliba nga liriko caveat. Naye kyamwewunyisa okuba nti nno ate bwe bagenda okkebera ng'ekyapa kyakyusibwa ate nga kulaga kwaliko caveat kati naye nebimusobola. Era awo emisango gikyali ddala mu kkooti naye nga mu mbeera bw'etyo ebintu byongedde okutabuka ettaka lifuuse ettaka akasente kafuuse akasente byebyo nze sigawo mulishi.